Endobeso 96 Tifama ekintabuli ky'omuziki. Sebo wangi taata. Gyebali muzeeyi. Kale naye gyebali eyo. Njogera ne Eric. Yes sebo, nze Eric kenyini. Embeera etambula etya? Embeera etambula mpola mpola. Bampise Kadima namanya ne Kabogoza, oli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki, wagambe tukkubireko. Yes sebo, nadde gambye munkubireko, nina obuzibu bumu taata. Buzibu ki? Nina girlfriend wange, kale mukyala wange. Girlfriend wange namuzaalamu omwana. N'angamba mama w'alwadde, n'agenda mu kyalo. Naye kati olwedde kati giringa emyezi 3 4 ku bukyanga azaala, gamba aleete omwana bamutuume erinnya. Ambuzaabuza, ali mu kyalo. Akubuzaabuza gamba atya? Ambuzaabuza, ngamba nzija enkya, nzija luli, lindako mpeereza ssente, mpeereza transport, nkooye. Bamuyita Nakasi? Ye Nakasi. Nsaba ababiiti munsalire amagezi mumumbuulize lwaki taleeta mwana nemutuuma linnya, kubanga nze abaana abange bwe simutuuma erinnya ekinaddirira ayinza okukyejjusa. Ayinza okukyejjusa? Ayinza okukyejjusa. Natereka naawe kanga ki ekinaamutuukako? Oyinza okulaba ng'aze asaaga, naye kyenjogera nkimanyi siri mwangu. Kaakati oyagala tumugamba jje ajja aleeta omwana mutuume erinnya. Tugenda kwogera naye. Naye tekisukka wiiki ejja. Tekisukka wiiki ejja nga taleese mwana wange mutuuma linnya. Ebiddirira tanjuliranga. Mukulu Eric. Mukulu Eric. Wange. Ate naawe olinga akanze kanzeemukko. Sikanze muganda wange, oli biwuyo. Naye tusanga yekka. Ye Nakasi ye namba gye bataddeko? Ye namba ssebo gye nataddeko. Kale tovaako kamukubire nga naawe kw'oli. Hello. Nakasi. Hello. Nakasi. Wangi sebo. Gyebali mukwano. Kale sebo. Nawe gyebali sebo. Bampise Kadima namanya ne Kabogoza, tuli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki. Ng'ekitukubisizza. Eric yabadde atutumye taata w'omwana, boyfriend wo. Mbwera boyfriend. Si boyfriend wo. Njagala tuwulire. Eric ng'atutumye. Oli Nakawere. Lwaki totwala omwana ne bamutuuma erinnya? Omwana alina erinnya. Wangi? Alina erinnya. Linnya ki Eric ly'ataamuwa kuba atugambye nti taata we yalina okumutuuma erinnya mbu amaze ebbanga nga kkubira naye nga towulira. Mbeera mpulira. Naye? Wangi? Byange byange. Mukwano. Wangi sebo. Waliwo ensonga gye tulina okumanya? Oba nsonga kitegeetaagisa. Kaakati anti ani yatuuma omwana erinnya nga si Eric? Nze namutuuma. Ate gwe omutuuma nga ani nga si kitaawe yamutuumye? Nga maama we. Eric. Wangi sebo. Owulidde? Muwulidde. Mbu omwana yamutuuma dda erinnya. Nakasi ebyo by'okola byakumbuzaabuza na kunfumba, nkubuulira nga nkulabula, leeta omwana wange mutuume erinnya. Okuleka bwe mba sinza mutuuma, okuleka ng'alina kitaawe omulala. Singa yaliwo gamba singa saamukuwadda. Kiddemu omulundi gumu ng'omanyi nti by'oyogera nze binnyiiza. Wali olina amagezi aganzaalamu ggwe naawe. Nakasi. Weewunzika nnyo lezangamu n'okummanyira omwana si wuwo si wuwo. Nkuwadde wiiki toleese mwana oyo ekinaakutuukako n'omwana oyo tewejjusanga. Sisobola kwejjusa. Omwana omwana omuleete. Kimanye kuva lwaleero tosobola na kunzaalamu gwe tosobola na kunzaalamu era si wuwo. Era sirina kye ngenda kwejjusa. Wani? Ate Omwana omwana wange. simumanyi. Bulijjo sente zonna ze nkuweereza biki nti mwana lubuto biki sente mwana wange. Olina ssente ki gwe ze wali ompadde abayitako basente naawe nga weereeta. Ate omwana wange lwaki ofuuka ekizibu mu bulamu bwange? Omwana si wo mazi gwe. Abaali abasajja be basobola okumunzaalamu tolina maanyi na ga kisajja walinga omumanyira bumanyi. Eric Wangi ssebo. Omukazi omuwulidde? Muwulidde si mwangu naye kale. Kati ogenda kukola otya? Ekinaddirira kankirabe. Wangi? Kinaava mu mbuga. Ekinaddirira kinaava mu mbuga si nze naakisalawo. Ate embuga yaaki? Waliyo abansingako. Batya? Nange benzikiriza be bannannyini mwana. Wangi? Nange benzikiriza nti be bannannyini mwana be mbadde nina okwebuuzaako nga mmutuuma amannya. Kati ogambe be bagenda okukola ki? Okusalirawo ensonga eyo. Owaayi. Ontiisizzaamu. Ngenda mu mbuga, ngenda kuwaaba mu mbuga nange ngende ensonga eyo ngitereeze. Kandaba nti bo balina amaanyi g'ekisajja bazaala nnyo. Kangende ndabe. Bagende tulabe banaaba n'omwana omulamu eyeeyagala. Abo abalowooza bonna abali akasasiro baayagala. Ha, ngudde kamotoka kali mu kwesukunda simanyi oba senga oba zinkyamu zifunye mu ssooko oba mulimu ejjaddu. Mwe mukola ki mu mmotoka? Laba omusajja wuli afubutuse gwekomawo. Aha, kati gwe nnyabo engeri okajja ogenda okumpona ng'oluvudde ku ntobo. Ono omuvubuka musinkanye muti. Mbadde ndiko ono omuvubuka n'ankubira essimu. N'akugamba ki? N'aŋŋamba apaakinze wali nga ku geeti ewaffe. Ko gwe? Ne nzija. Kati bw'ozze n'okola ki? N'avuga emmotoka n'asimbula. N'avuga emmotoka nga tomanyi gy'akutwala. Ne mugamba kati ontwalawo. Ko ye? Nti tugendako ku kafo akali ki akali safe kunyumyamu bunyumya naawe. Ekitegeeza mbadde mwebase naye direct. Mbadde seebase naye direct. Layira. Aga Katonda mu ggulu. Takikoze kati mbadde mukola ki? Just kankiyite nga bw'okola romancing. Kati njagala ombuulire ono omuvubuka yakusangawo okujja okwegomba. Nga tugenda kuziika eyo nanneesibako. Mubadde mulabagana oba nedda? Tulabagana. Ne mukola ki? Just ne tunyumya bwe tune nga seebakangako naye. Kakati njagala ombuulire amazima. Omusajja we nzijidde afubutuse emisinde abadde akola ki? Abadde anneebaseeko bw'ati. Atya? Bw'ati. Gwe ng'okola ki? Nga nzigyemu empale. Kati kirabika oyagala kunzanyisa bizanyisa onfudde kaana akato kati ngenda kutwala ku poliisi direct. Yambala engoye zo tugende kasaawa zino yambala engoye zo tugende. Nange nkitya. Kati ki ky'otya? Oba mugenda tuteeka ku lediyo. Yee nga lwaki sikutwalayo obudde buno obugenze oganye n'okuva gy'oli. Kati fuluma emmotoka tugende nkutwale ku poliisi. Tajja gwe nsaasira. Ngambye fuluma tugende. Taata tugende ffenna wali. Otandise ogenda ku nsonga. Nze nkulabemu mundeke. Aya basi.